Kale sebo. Katayira kamera zaba katayira. Soko vuze kula aba cookie promotions. Abalabi ba cookies mwe namwe nabanange basanukiddeko omukama abakuume banange kikolera waddala ddala keep the social distance temukwata mu ngalo munaabe engalo kyonna kyonna kye bakugamba okukola kikole kole na waddala banaye abalabi ba cookie promotions bakulabako nga oli ku nsonga y'ono omukyala Nadia Radia kati baagala okumanya wa wetuuse kiki kye wasalawo kye kigenda maaso ensonga za Nadia nja kugamba tuzikwasaganya tutuula twice a week in Gawoma. Chona chona chetuba tutuse kutugenda kuchibawa not later than Rockstar next week, inshallah. Daddy Andre wa yoge deko na ye? Tuli na ye, wanabona andi na bocho obomanya. Tuwa muitana ja, ya tutuse kakobu ya nabu tubidina. Ok, kati mbele no, amuntu wa ye buza, abamu bavuddeyo ku social media ni bagamba, mboyo mwala, awayiriza, yesi babwe sibi ku muntu, mbanonya linnya ebigambo ebyogoloza abawala nga biringa ebitiisa abawala abalala okuvaayo okwogera lwakuba kyegenda ogamba tojja gamba nti tekibi kuba kyetukolesa awa zino nzikiriza nti si buli nsonga yonna yonna tonogiteka media kati nga kyenkugamba kati tulina bye tukwasaganya tugenda kubibajjula we planning for a press conference okubawa ki ekivuddemu mu byonna byonna nabonabona abavuddeyo oba Nadia yeekoza oba teyeekoza batwane nina omucrediting nti yavuddeyo n'ayogera natachifa kimugunyi yekaika kubanga she been an example to many girls abaita okunyigirizibwa kubeeramu mu music yaffe nti abasinga basanga obuzibu ne basirikane batwogera but because of her abawala bavuddeyo bangi with different producers nti bafuna obuzibu bwe bumu kati nakyo ne kitutukusa kubanga nijo nga bwe mbagamba nti omutwe guba gukuluma n'otagamba muntu nti omutwe gukuluma sijja kumanya tuguluma nti bawetaaga obuyambi so Nadia mwa credit nene nyo nti yavuddeyo. Yes, she stood. Na imina na gamba chino chichangi, chino chinja gala. Chichi chogambi ya bantu wabali ya waga mbwa nonyarinya eyo sita. Mbudu mwa dembo kusala uchi chasa zeo. Nenze chemba gamba, chona tu chikuwa saganiza. Tugenda kuba ita, tuba we press conference. Like we went to do a press conference. Tubulira abantu kuba already chafu mama uri. Singa ya jawa fedatu wande chikoze. Beyangate muri tutuli masoka kamera. But since ya full man ajamu maulide, mechitambule nsiyo nishitegede kubanga maulide, so tuino kubawa feedback. Nenga tuina we tuchitusiza. Sijaba gamanti nga umate tuina che tuchikozeko, tuchikola konyo. Onge no yenyini, tuwa galo kumanya kubaka tiyevinji yiviva deomba hii mbizi bifu. Mwe edda mwa chikola nga mutio kubanga bifu ezo minenge jemuzi soti nga mne zigwa mbu mtima murungi. Ugeza nga ula wakati Daddy Andre alunao radi yao vichi. First of all, competition simbi. Like a competition yeva moku bifinga. Butube na mu industry, nebo kubanga siku yimba. Nga business endale nga temuli kufuganya, tekuba amunkula akulana. Angchitwala nti it is a healthy competition, jetulina. However, etuka wabi. Oba bachigamba batya mu Luganda nti wena wetuka nechifuka ekibi. Eche nechu wangu ino kuchi, embera ni sajuka. Yes. Nenga, I think it is a healthy competition. Bade njaka denyo tuvuli de gwenge jiwa wachikuwa saganya no muntu. Banti ku, like producers against fe. Kari, ugende wao kari. Sibu liyo munti afuna challenge yo. Ya denga banja abafuna that challenge. Na eche nsingo bakubiliza, come out and like you speak out. Kwa botamanye, bwena agenda Sophie nenzi je uwo nompisa bubi nensirika nomulala ja kujjo omisa bwekibirenga chi trendinga ya naye bwojja no you speak out tujja kufuna obuyambi ne tuchi blocking ne kitaddamu kubeerawo ekibanga tekigasa industry yaffe. Yes, already it is a dent ku industry abantu abamu bamanyi nti ba producers bonna bwe batyo si bwe nkitwala si bwe kiri era si buli omuntu akifuna yaddenga bangi abakifuna ffe bwe twayimbira oba ne ba producers bali batono nga ba like competition yabwe yaliwo ku kufulumya kintu kirungi nga they had big names to protect mwenjo bwenjo chiteka munsonga eno yemu yenyini ya Daddy Andre ne Radia kasuku yavuddeyo n'agamba nti abawala baliwo kusabizibwa kati kyonna ekyagwawo kyonna ekiriwo oba kituufu basi kituufu agume kituufu mutuufu mu ngeri ye endowooza like I na right opinion ye. Ne edio che tuita sexual abuse.
nja kuba ntambula nebo kwata bukwasi mwala kabina, that is sexual abuse, abantu kye batamanyi. Lwakumanti amateeka gaffe galiwo ne gabeereeyo, kimala kutuuka omuntu n'alyoka akimanya. Naye ne bwonsiiya obusiiya like that is sexual abuse, nina right ekusiba okuteeka mu kooti oba like the law takes its course. Kati mwene mbeera abantu bangi nnyo boogera out of ignorance. Mwene mbeera abantu boogera kubanga njagala njogere. Mwene mbeera abantu boogera kubanga njagala nfune likes. Kati bingi bijja kuvaayo. Naye nga kye nsinga okubuulira abantu nti UMA tukikwasaganya era tugenda kuvaayo tubabuulire waawo kitutuusiza. Radiya nga we yakikoze banajja nti ekyokuba nti yazze n'avaayo n'alumba ewuwo n'agendewa. Nakirala sawuli wamu nti kigenda muviirako kubanga baproduce abalala tebasobola mukolera bagamba ayinza okumpayo nti nange biki biki nga kigenda muleteramu obuzibu awo. Engeri gye tukikwasaamu sisuubira. Akakiiko ka UM ekonna like the executive tutudde, baproducers balina association yaabwe tutudde, kyonna kye tuba tutuuseeko tugenda kuvaayo tubabuulire. And I think penalties is ijo kuvayo kubati sija kugama nti manyuba Andre mutufu kubati uchari mu process we finding out. Andre yabadde agamba nti mumwali soti nze byawedde mulimba yalumuwadde nga bwe yabadde alwagala kati tewali buzibu yamusonyiye nga ye Andre yamusonyiye. Watu wa yagambi ya msonyi ya kuswaze linye. Suna kugambi ngena kuba itamba wechio na process ya tulimu. Yes, Nadia bimba wazi mwade. Emiti ya lopia bibidi. Sexual abuse ni wabutamu wa nyembaze. Abawala abavuddeyo bagamba Andre taba wa nyembaze hawe. Kati hivyo nabiyo tuino kusotinga. Kati wabaya mwade chitegeza there is something. O chitegeza. Kati in the press conference tukenda babu lila wasi kwa eno. Subilo kubila yukuro kubili. Tubabuli le. We are doing this because Nadia yajja mu mawulire ensina emanya. So bwe tugezaako kisolvinga nga tetubabuulidde again, tetubadde feedback ajja kumugamba, tetulina kye tukoze. President wa UMA, office nzigale nzikule. Kusawe n'office nzigale. Tumadde tusuubira nti zirina okuba nga nzigule kubanga zibeerawo omuyimbi waffe Munnayuganda. Nedda ssebo. Olaba airport eyingize ebyetwetaaga necessities etwetaaga mu Uganda nzigale ffe baani abataggalawo. Vulu byonna baabisazaamu amabaala baagaggalawo ofisa we tulina okuna nti katukola kitulina kubeera waka tukubiriza abantu like nga bwe tuli ewaka we spreading messages of hope to the people bayimbye obuyimba. Omulimu ogwaffe tugukoledde waka. Tunonye sofa umeyimu abammemba nga babi. Omesuka mbayimbye ebisatu. About registered, fully registered members. Tambye suka mbayimbi abawele bisatu. Mwaba bayimbi tubadde tusubira nti ofisi ya muwebera nga nzigule. Mugena bayambako kugenda eri ku UPRS obaddiza nga bo kubaka kisawa zino tebakola. Ofisi ya fenzigale, ezo zona ensonga kati ziri in-house. Oba UPRS etuwa oba tetuwa, kati ovola nti abantu bavuddeyo bangi n'atandika abayimbi muveeyo muyambe abantu, abayimbi this is the time to give back, abayimbi mukoze. But sweetheart, abalabi baffe abalungi, mikwano gyaffe, bafanzi baffe. Omuyimbi mbadde nsaba mumutwale ng'omusuubuzi yenna omulala mu Uganda, mutwale nga Munnayuganda alinomu. Nja kuwa ekyokulabirako, I'm sorry tukubawa oba amasimu. Nti nja kugamba nti gwe singa obadde otunda masimu essaawa ya leero, abantu bajja ne bakugulako amasimu kubanga kyekyo ky'osuubula kye tukugulako. Nti kiba kyeki kya buntu bulamu okuva essaawa zino ne nkugamba nti tandika okuddiza ku bakasitomas bo. Because it takes a lot of them to produce more. It's your kubawa. Nti omuyimbi okumutandika omuteekako mugenda tukyaye abantu mwena mwena abakikola because it is all over social media. Abayimbi muveeyo muyambe abantu. This is the time we need you. Biki biki. Kyetusobola okuyamba is to speak out. Kyetusobola okuyamba is kukola nga ba social workers. We spread the gospel about this kawuka. Tulina kukola tutya tulina kukolesa tutya. Of which abakukikoze bakikoze. Naye okuva essaawa ya leero okungamba nti kwata ssente ogule tani y'obuwungu otandika okugabira abafaanizi bo nga nange sukaali munoonye wange simulina. Kino kyo kyakutte ku ffenna. Tuli mu pressure cooker ffenna omugagga omunene omutono omuwanvu owa people power owa ena tuli mu pressure cooker emu kitufumbira wamu. Kati mu nsonga emu yennyini awo omuyimbi jjukira ye ku nsaidi ye mutukijje kati ewa pulezidenti omukulu w'eggwanga kuba abamu badde banyize simanya pulezidenti yiiri abamu ne batabukaawo. Kati tukijje ew'omukulembeze w'eggwanga tukitwale ku UPRS kuba yo erina ssente zaabwe mbya ddala mu lo. Kyekiri kye nkugambye nti ekyo kiri in-house. Nti buli muyimbi aba ne royalty
wakati bonda banze kati njagala neteke mu kifane kya bayimbi abalala nze nganze nina family nina ba in-laws bemanga ndi musajja kusawe eno inakulabirira family naye nga tete chikugana bubango inako ofisi zako kawa neighbor okawo muntu atali nane tweyambira munte nenga te chikwa kata kumuyimbi nga bantu we bachadde we sawe eno you have to give back obochitege kwate tuna sente zetu bakunganya ako bojano sasula omutwalo bakalengeme mitwalo 10 kujja kulaba show it takes a lot. When I'm not in breaking it down, sent a zija or kutu sako, which way I got. Yes, or could deserve, like give back to the fans. Could catch that deco until Globo got to Arab and Muaba Napo, Mukolevicha? Never in Babasanga Cativita Gokova, Momazima. President, to our deco gamble eating and a try over tofu. But Ugami studio and Empire. Gwaji Dukanya and a baby cool, it's tofu. Kati studio, baby cool. Of course, it is open to the public. Ne members ba UMA yaba wade bachita batya nti yatuwade offer nti kusasula sente zili subsidized. Gwebogena ngo ina kadi ya uma umulala za sasula te gwe sizo sasula ezafe zili less. Kati studio ne gina kuba mitenda jayo jili jitya jitumenyere menye waluwe yandi agaddo jimanya na mayanti ayo na yagalo kolera yo kahiti kange. So we are going to went back away. Kati gwe member wa UMA osasula mitwalo 15 audio. Kati ngo jane producer wo oba notesa ne producer aliwo. You have to present an UMA card. Tu oino kwe isango omuntu era kale. Nti ojja tonywa denjaga, tonywa sigala, tonywa mwenge. Bela wempisa eh? Like nacho kituyamba ko kwe kuma like ko kwe kumira gwe mateka ga studio ge gagaliko. Just kujja te wale kunywa njaga, te kunywa mwenge. Like being kogere olulimi oluchafu ebintu bwe bityo ne kati bagamba bogende buliambo okolotya oliambwa katugenda mu studio kole chikututeyo de wuo okole byo yagalo kola.